No, buli muntu yaliko omuto era nga ajjukira nti no munange buli muntu yaliko omuto, naye gwe bwe wali omuto wakolanga ki? Ono bwati bwagamba, bwati bwe yali, zino zaali ndowooza ze. Bwe nali omuto ye yakolanga bwati. Zamanya bampita Wanja Ivan, naye abasinga bampita Wanja Van. Mbeera wano Namasuba. Bwe nali omuto ekintu kyali kisinga nnyo okunsanyusa yali music, nga negomba nnyo abayimbi, engeri gye bayimbamu n'enkola yaabwe. Nasinganga okuyimba nga lusi ngenda ku luzzi, naye nga negomba nnyo engeri Chameleone gye yatandikiramu okuyimba ebiseera ebyo, ng'ayimba Dolotiya n'aleetayo Mama Mire, nga mpulira kinsanyusa nnyo, nga negomba nnyo ebintu ng'ebyo. Nekibeera nga nkula bwentyo mpola mpola n'okwegomba maama wange, nga mwegomba nnyo. Bwe mba ngenze ku ssomero nkomawo nempulira nga njagala mbeere waali, oluusi nga njagala kuyonka, nangamba, "Naye gwe tokula, ova ku ssomero okyayagala kuyonka, nga waliwo abato abakuddako." Ngaoluusi akugamba, "Jangu oyonke," bwogenda nakuba oluyi, nagamba, "Okuze, ebyokuyonka biveeko." Ekyasinganga okunyiiza, bwe mba ku ssomero nga oba ekyokulya tekiriiwo, ngaebiseera ebyo ndi P1, P2, P3 awo, bwe nkoma nga oluusi nsanga banywedde buggi tebatereseeko, nga bakugamba, "Genda oleete wagunda omuliro, tukole ki, tukume ekyoto tufumbe." Ngaekyo kinyiiza nnyo, oluusi nkaaba n'okukaaba, mpulira nenkaaba nga sibyagalirako. Naddala nazanyangako akapiira mpola mpola awo, nga ng'oluusi tuteeka mu luggya awo ekinanganya ekisaawe ne tuzanya nga ne famire yaffe. Ku ssomero nali nsinga nnyo okunyumirwa bano abadduka, aba athletics, nga bensinga okwegomba, naye ze saali muddusi mulungi, nga sibisobola nnyo, naye nga neegomba, era nga bwe ndaba omuntu akikola mpulira muli kikola kinyumira mu mutima. Nga mu buto emmere gye nasinganga okwagala, kaŋŋambe akawunga kano akakasooli, ako nga kanyumira nnyo, naye ate bwe baleeta kano akawunga ka muwogo, ng'oluusi ako okatunulako n'otambulamu ne bagamba, "Gundi tolye," nobeera nga ataliwo, nga sibyagalirako ddala akawunga ka muwogo ako, nga kampisa bubi.